olamu Tshisekedi tanazaayo tana deployinga kati bano special forces bona bamuwadde amagye ag'ettabu ayina ebyokulwanyisa ebiri advanced netanasitula wadde n'ekimu okusala ensalo okulumba Rwanda tanakikola era biri ebikompola just yabikasukayo kuva mu Congo n'abikasuka eri kumuwako nti yamukamingi okitegeera ekintu ekyo naye media zonna zikola ki era bagenza okuwamba Bukavu inga Kagame ali mu ggwanga lya Germany bakugamba akyakulyetinga ba allies kino kye twakola mu season 1 number 2 Kagame ali mu ICC okimanye ekyo ono Tshisekedi nga sinkanyani yasisinkanye prosecutor wa ICC ninaku zo mwezi 14 mwezi gwa February omwaka guno gwe nyini 2 days after the president's birthday eno stage nayo twagivaako ono kan yesitula najja mu Uganda nasinkana mu 7 eno stage temwagirabako lwaki sitting president w'eggwanga libayita Rwanda esawe nga yali mu ntebe tagenda ndastasuka majege nagenda narwanyisa Kongo kyogamba bakongo batono nnyo okugenda okulwanagala ne Rwanda batono lwaki understand the policies nakugambye Africa is changing for good egenda kuchuka edemu policy y'omu America nani n'omungereza eno ya democracy na human rights nti bannansi bagenda kubanga akalulu besalirewo policies zino empya zibaleta kubanga nakugambye Africa bagenda jiuzamu emirundi ebiri either American or Russian wogenda wansi w'enkwawa za Russia muganda wange tosuubira kalulu biveeko n'omu China government ejja bafugisa mundu paka okitegeera ekintu kino Kani ali mu ICC omulaba Tshisekedi ali mu ICC asinkanye ne Kani ino stage twagirabako ewaffe okitegeera number 2 Tshisekedi yasinkanye Macron president wa France okitegeera yamusinkanye bogereziganye kubanga bakugamba France ne badde mabega gokuwagira ani Kagame kino ekintu kino kidiringa naki bakita interest ngenda kufunamu kideni nze ngenda kuwaki kibali mukola okitegeera ekintu kino so muna Uganda ekintu kiwali oyina okutegeera understand this revolution senga ona agitegeera mindset yo n'ogikyusa togenda kuddamu kusirwaziwa ba revolutional dwarfs abatategeera bintu bino nga bigwamu bugwi then ekirala kyenjagala weebuuze nga tuvudde ku nsonga za Congo kubanga kugambye Kagame sawa yona agenda kuwa agenda kuteekebwa arrest warrant Tshisekedi agenda kulumba eggwanga lya Rwanda nga teri n'omu awolereza Rwanda nga tugenda okulumba Museveni ng'ensi yonna yonna eri kusaidia ffe byonna ate Museveni abitya kubanga abimanyi okitegeera kati ebyo byali mu kutiisa simanyi bafuutu soja ngenda bakwata biki mutabani wa tweet nze mbute mumbuli ya human rights ebyo bye tuli wetugenda so talina gwagenda kutiisa twali tulina okutereeza policies in the first stage ensi zonna bwezito wezikola senga okkiriza okutambulira mu polisi z'abaana ebbiri eya America n'eya Bungereza yensonga lwaki Tshisekedi reaction ye but comfortable okitegeera is slow but sure kyakola akimanyi Tshisekedi tanalumba Kagame wabula akyamuvunza Kagame bali mu kumuvunza Tshisekedi yayise international community okusala Kagame mu kuba sanction n'okumuggyako obuyambi era yakolinza pon ne timu z'emipiira okuli Bayern Munich Arsenal n'endala zijjeko visit Rwanda akapanda ako bakejjeko number 2 yakansolinze flights za Rwanda zonna okuddamu okuyita mu bwengula bwa Congo lwaki tagenda n'amukuba bikompola wala kitatinkula abakongo n'abagamba mujje tutegere revolution gye tulimu we are dealing with policies tosobola kubuka stage yona mu revolution kye kinsonga lwaki nabagamba nti bana babagamba mujje mwekalakase mujje simanyi kigwera wano bali babasiriwaza nga bagala bateeka mu game ya Museveni nabagamba Warren that stage is coming kubange sawe wetumala okutereza foreign policies tugenda kudda mu democracy bupya tumuvuge senga Museveni yaddamu n'amu blockinga tugenda ku activating human rights eramba kakasa zino foreign policy once we activate human rights nageza tuteekako excessive force nageza agituteekako agenda kakasa ekyakubya Gaddafi era Museveni senga akwata kufuutu soja yina olw'ekyambalo twekalakasizeewo kati essaawa eno kuba stage gye tuliko stage 2 zino zonna stage za Tshisekedi zaali mu kutambuza ffe twazimaliriza okitegeera then ng'osanga bano ba revolution dwarf abatabitegeera bakugamba akigwera ku street nonsense ekyo nabagamba nti no revolution is excellence Kyagulanyi yaleeta yakunywa chai naye obanga togitegedde ekufuukira ekizibu okitegeera ekufuukira ekizibu era ensonga lwaki mwampe ekitiibwa mwampe egundi ne mugamba gwe minister of foreign affairs Shama tubukuwadde nange ne mbagamba bino ebintu ngenda bibasomesa naye mulinde reaction yabyo mugenda kugirabako Museveni is weak now because of foreign policies okitegedde Museveni is broken now because of foreign policies America lwaki kuttemu wali Uganda yataninze bweti katalina se
Then ngosanga omuntu omu atabitegera nga akugamba munange foreign policies tezitugasa bana Uganda fe yefe. That is total nonsense. Ino revolution ya kutegera butegezi. Understand why Tshisekedi ali kunyonyi kati mubimanyi. Tshisekedi ali kunyonyiza alinya kati akyatambula kunyonyi naye nga alina amaje alina tanka alina buli kimu okusobola okulumba Rwanda n'ekitegeeza ki first create international attention omala okugifuna then go in for the thief. Agali kosha jiwe ekigalo yeyongereyo neiba wategezeeko neiba we amugambe nti essaawa yonna waliwo omulala agenda okubwa jeeke nkiddemu gwe omwagizi wa Muhoozi Kainerugaba Yoweri Kaguta Museveni ne Paul Kagame owa Rwanda yessaawa weeraliikirire nkiddamu you have a reason to fear. Yessaawa weeraliikirire abasajja bano bamaze ebbanga nga bateralizinga region ya African region yonna abantu aba nga beefudde ab'ekitalo ne baleeta ne kino kidegenerate sani kiri awo kidegenerate sani nakyo kiri awo kibaawo wa CDF kino kichronicle kino kidieni general munnange yessaawa kati mweraliikirire nkiddemu munna Uganda nina ekintu kyenjagala okukulaga waneeno nabagamba ebintu bino tubisome we tumala obisoma nabagamba bino byembasomesa there is a reaction kati essaawa y'okusoma yaggwako tuli mu practicals tuli mu reaction y'ebintu bye mwasoma tutya olunaku olw'eggulu nabadde mbakolera video nga ndi mugikola kuba mbadde nino gito olunaku olwaleero nga nkugamba nti Bukavu emaze okutwalibwa M23 okitegera kuba ejjo bawambye Bukavu naye munnange leero mbadde sinata video essaawa zibadde 10 nga M23 ekubiddwa bubinyo ne bagijja mu Bukavu. It was a tactical withdrawal. Okitegera Bukavu ne M23 ne bajjanga basamala bakubye embwa era bazijje bagigobye mu Bukavu. Okitegera era bakugamba nti bano bali kupushinga towards Goma. Okitegera naye this is not the kino sikise sagalo yige nze nga nsomesa ebintu bino nga batuutu wano abatategeera bintu bino ngeri gye bakola nabagamba waliwo ababuukira revolution n'abagitegeera era ne bagamba nti kirasi eyaffe twategeera revolution era ne bagamba just time. Olaba Tshisekedi ono ejjo Bukavu yawambiddwa. Tshisekedi teyabadde mu ggwanga yabadde ku nnyonyi. Okitegera yabadde ku nnyonyi ndoza mujjukira ennyonyi zaffe zaali mu season 1 we nabagambira nti kweno stage teba kwekalakaasa. Okitegera wabula eno stage tubeera tudiringa na policies. Tshisekedi omusajja ono ye president already ye sitting president ono yaliko ye president wa Congo naye essaawa eno ayina amaje ayina ba allies ba creatinze okuli South Africa okuli Angola okuli Burundi okuli Malawi okuli ne Chad bonna bazze kumuyamba naye yabagaye musoke mubeere mu Kinshasa wano nabye nina okumaliriza. Tshisekedi ali ku nnyonyi wano M23 yekwega nti yo advancing n'etwala n'ebitundu tannabagira already amajegi yateekayo in the first deployment nga bakyali mu kiwanyi kya Sadaka ne East African Community bano ba Museveni ababbi bigegaliyo already gegateekateekawo ku mbeera n'ekyo ekisisa embeera eno kyagiteesaawo attracting ekintu kye bayita international community or foreign policy nakugamba the real invisible hand eri emabega ga Tshisekedi yerimu invisible hand eri mu revolution yaffe naye ne kugamba to understanding the policies zino is a invisible hand eze mu revolution yaffe. This is American foreign policy at play yeri mu kuzanya naye American foreign policy ekoletya bino nabibasomesa mubiraba nakugamba first bakuwa image embi essaawa eno zino media houses ndoza muziraba kuliko CNN kuliko Al Jazeera kuliko BBC kuliko The Guardian zonna international media ziri mu kuba Kagame bakugamba Rwanda backed rebels M23 bawambye Bukavu. Rwanda backed rebels M23 bawambye Goma. Okitegera isn't it the same case ekyali mu revolution yaffe nga bakugamba nga bakute ku president waffe siwe kyali because by then we are dealing with policies. Tuyoke tuvuge movie yaffe tugitwale paka ku Oscars bakugambe muno ebyo tututeyo bigundi. Tshisekedi teke jali keno siye yaffe siye muno eno stage tetwagivaako. Iyo stage 1 is to attract international attention to give you an eye. Okitegera international oyinoka kasanti nti Uganda sawe tuli mu global community wabula oyinoka kasanti ekuwa eki eyine kuwa amaso ono Tshisekedi president ne lwaki steps ze nyini ze twayitamu ate naye zaalimu lwaki ekyo muna Uganda wachi ebuzizaako nakugamba eno revolution si ya kivambulo ya kutegeera yensonga lwaki ne wayomba somese tugenda okujjako mu 7 ng'ebintu bino mubimanyi such that president waffe wanabazzeeko tagenda fuuka naye dictator ne tujja muteeka kakazito keekamu
Kubaka tugenda kuba tumanyi police zino engeri gye zikolamu. Tshisekedi tanazaayo tana deployinga kati bano special forces bona bamuwadde amagye ag'ettabu ayina ebyokulwanyisa ebiri advanced ne tanasitula wadde n'ekimu okusala ensalo okulumba Rwanda tanakikola era biri ebikompola just yabikasukayo kuva mu Congo n'abikasuka eri kumuwako nti am coming. Okitegeera ekintu ekyo naye media zonna zikola ki era bagenza okuwamba Bukavu inga Kagame ali mu ggwanga lya Germany bakugamba akyakulyetinga ba allies. Kino kye twakola mu season 1. Number 2 Kagame ali mu ICC. Okimanye ekyo ono ye Tshisekedi nga sinkanyani yasisinkanye prosecutor wa ICC ninaku zo mwezi 14 mwezi gwa February omwaka guno gwe nyini 2 days after the president's birthday. Eno stage nayo twagivaako ono kan yesitula najja mu Uganda nasinkana mu 7. Eno stage temwagirabako. Lwaki sitting president w'eggwanga libayita Rwanda esawe nga yali mu ntebe tagenda ndastasuka majege nagenda narwanyisa Kongo. Kyogamba bakongo batono nnyo okugenda okulwanagala ne Rwanda batono. Lwaki? Understand the policies. Nakugambye Africa is changing for good. Egenda kuchuka edemu policy y'omu America nani n'omungereza eno ya democracy na human rights. Nti bannansi bagenda kubanga akalulu besalirewo policies zino empya zibaleeta kubanga nakugambye Africa bagenda jiuzaamu emirundi ebiri either American or Russian. Wogenda wansi w'enkwawa za Russia muganda wange tosuubira kalulu biveeko n'omu China government ejja bafugisa mundu paka. Okitegeera ekintu kino Kani ali mu ICC omulaba Tshisekedi ali mu ICC asinkanye ne Kani ino stage twagirabako ewaffe. Okitegeera. Number 2 Tshisekedi yasinkanye Macron president wa France. Okitegeera yamusinkanye bogereziganye kubanga bakugamba France ene badde mabega go kuwagira ani Kagame. Kino ekintu kino kidiringa naki bakita interest ngenda kufunamu kideni nze ngenda kuwaki kyebali mukola. Okitegeera ekintu kino so muna Uganda ekintu kiwali oyina okutegeera understand this revolution. Senga ona agitegeera mindset yo n'ogikyusa togenda kuddamu kusirwazibwa ba revolutional dwarfs abatategeera bintu bino.